mukukwatisa amateeka. Tuzijeyo incidences ezenjawulo zetusobodde okutunuulira ezabaddewo olunaku olweggulo neate wayo nebera bingi. Tutandikire ku lunaku olwasooka. Endoza zaali nnaku z'omwezi zaali nnya ekiro ekyakesa ku lwokutaano ekiro nnaku z'omwezi ettaano ku lwokuna. Abaakwatibwa nalabyeko ku afande kasigazi nganyonyola nagamba nti abaakwatibwa basobola okuba nga baakwatibwa ku lwa misango mirala nitegyekuusa ate ku nsonga ya Bobi Wine kujja. Naye ate Onyango naye mu kwogera kwe ate ye n'akakasa nga tayogera muwendo mutuufu naye ng'akakasa okukwatibwa kwabo era nga ayagala okukirireetinga n'embeera eyo y'emu. Bantu babiri babya kwerinda bogera ku nsonga y'emu information eyawukana. Information eyawukana kubanga tebamanyi era nayo Nyango oyo omwogezi tuyinza mubuuza muwendo gw'abantu bakwatiddwa n'akukugamba ensonga ya Nyango nnyo. Bwe bibeera mu biseera bwe biti wabeerawo ebitongole by'ebyokwerinda mu ntambula nga tebikwataganye bulungi nga tewali coordination. Era kino si kipya, twalabako n'abaakubwa amasasi era ne tulaba mu November 2022 ne tulaba nga abamu bagamba bwe bati naye nga polisi yenza kuvaayo neegamba nti owa polisi yakubye stray bullets oba amajegi negateganyizwa kuvaayo neega owninga kubanga ebitongole by'okwerinda biba bingi. Olwaleero omuntu bw'abulawo buli kaseera tubeera mu high court kumbe buli week tubeera mu high court. Last week twaliyo this week nga tulina omuntu tusaba kibaluwa tono omuntu abuze tetuli polisi yemu gyeri gyali toyinza kumanya ne bw'ogenda ku polisi remi emisango gyonna egisoba ne 50 gye tutute emyaka egiwesees ku bantu bwe bato be bayita habeas corpus teriyo polisi yali egambye fune batusooka genda ku polisi ab'enganda zaabwe ne bagamba tebamulabako teriyo polisi yali egambye nti bitongole by'abakwenda bye bimulina teweri n'omugumu paka kire kiragiro nga kize paka kiragiro nga kize ne badukola okulaba ne bamutwala ekireka nafuna bond bakosa kireka oba Ginger Road ze police zaabwe bibi nafuna bond batakosa subversive activities ngabadde mikono jabwe so me kugamba nti Onyango tamanyi bantu bameka bakwatiddwa tamanyi so mehera naye kyayogera ye yagambye nti tugenda basunsula tulabe okubavunaano bakite kiri mikono gy'Onyango balizanya byabufuzi. So kyovola banga kugamba nti buli omu yandibadde alwanirira nnyo naddala polisi kwanga polisi buli omu yandibadde yenyumirizamu ekwata abNUP ebavunaani ekwata abNRM ebavunaani kyenkanyi naye olw'okuba nti nno ebitongole by'ebyokwerinda kati oluusi bikola oluusi bwebamu n'okuvuganyira abamu babyagala n'obyagala bitongole by'ebyokwerinda byagala okwekalakaasa kubeerewo byagala emivuyo gibeerewo. Waliwo omu ku bantu benda ninjogerako naye naye njogera naye olunaku lweggulo saawa za ddenga bbiri n'agamba nti ye nga munyiivu naye nga munyiivu eri opposition ng'agamba nti opposition eno buli bwaleeta embeera bw'eti ereetera gavumenti okusipendinga ssente nnyingi ennyo ekigenda maaso n'okwongera obwavu mu ggwanga yenga agamba nti okuviira ddala ewa honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okutuuka Entebbe deployment ensimbi ezakozeseddwa ku basirikale ezakozeseddwa ku mmotoka ezakozeseddwa ku mafuta nyingi nnyo tyoba oli awo zisobola okuddaabiriza akalwaliro mu bitundu awatali malwaliro yenga kimuluma nenga wato musanga kusiba ku opposition negwa to kireta to gama nti walwa ataba sirikala abakyagala echo baina bafunya mu munga ku simbeze zononeka butelevu bafuna mu kubanga omusirikale yandisigadde oba mu barracks bwa na abamite babaddeko oba wa police okujja ku lugudo waliwo facilitation ya full material ya buli jongo sigadde mu office echo chimu yes necho kubiri Morris Elachi chengama nti chichuchuje kuchichomboze cha abantu bana akwatiddwa n'ebigambo bya jeno kasigazi neyo afando Nyango nti polisi bwegenda maaso nga efudde obulimba oba ebigambo bitakwatagana enkola yaayo kikosa ekifaananyi kyayo mu bantu abategeevu. Trust nti polisi bweriyogera ekituufu amazima tetejja kubakkiriza
ngenda kuwe byokulabira ko bibiri kyasoka enkungana za NUP zaawerebwa police yasoka newe ekiragiro negamba tetuli ready kuwa kuwa NUP bukuumi mukolere mu halls mami onanga ali abyogera nnyo mukolere mu halls ezili close solo bakuumira nemara newandika ebaluwa gina bakonge wandikira sabu wandisi NUP ngegamba tufunya amawulire intelligence nti honorable chakula nyenzo tukibwako obulabe for that note enkungana bandi bade muzirekerawo ekiwandike kyasembayo ekya jeno kasigazi nga kigamba eno ne bwakyagulanyi yakoze emisango eruweru gye tunoonyereza aye n'ekirala waliwo accident yagudde Fort Poto n'olwekyo olwo n'ensonga eyo mulekeraawo ebintu byanjawulo ensonga zebawa kakati olwajjo bw'oba ogamba okusinziira ku Nabbanja Prime Minister Right Honorable bamwadde transport wabwerere nti afando nyango nti twamuwadde okwetangira okutaataaganya emirimu ku kisaawe. Ekisaawe kituuka n'ekitubulu. Abannamuli bakwatidde ekitubulu. Emagere. Be bakwatidde ku expressway. Ate emagere bemakubye tia gas. Mwabadde mwawala mirimu ki. Ekitebe kye NUP kyaggaddwa jjo ne bayingira n'okuyingira. Yo badde mirimu ki gye badde beteteganya. Awaba NUP, aba NUP ku secretariat be basaba. Bafuna obukuumi. So, kyengamba nti ebigambo ebyobulimba bye mujja mukozesa olw'okwagala okuteekawo ensonga bijja public trust obwesiga abantu bateeka mu poliisi. Kyova banga juzi bwe baayogera nti tufunye amawulire nti bomu zigenda kuba mu kanisa teri bantu yebabakaanya. Ekyamu kusoma mulungi nti kwa olw'obukugu bwali bw'amaanyi nnyo nti bwe bafuna amawulire nibakwata naba tujunga tebana kuba bomu nebaziba kwata mu kanisa ne kanisa nebajitegera ne babakwata era mu nakubirizo kanga bakutte abatujjo nayo naje bali jibadde bekwese ekyo ne ngamba police obukugumune tubebaza kubanga tituba speed eyo twali tujebaza era tujugo baso kokwata nayo gera nebandi bonna je bali ne bomu nebaziba watu ezazi na makubwatu version ya police yetulina kati yetaga trust in a public image eri positive obulungi. Ejetaga, the version of the police we have. We now jodiri nze na yo on several occasions. Tuiza no gata kukali sachute ya Uganda. Tebachari, jetuli na techajetaga. Kuwanga baby okufuko bila matika babiva akoda. Jetuli na techajetaga. Na ye, police jituloza inoku wa mateka. Police jemwetaga ya mateka. Yetaga public image, eri positive. Yes. Era yetaga public trust. Yes. Kati mbuzi za nti eneri wakati. Eno tejietaga kubanga angamwe kugambi. Okugoberera amateeka polisi ya chivu wako da. Ya chivu wako. Chovola banga mwami enanga. Ayemi ya mkungana raba maulili. Na agama nti. Muge ndo kube mkungana. Muzikube moholo. Temuzikuba mbisawe. Ngata ina tekali ya kotinga. Kati tekali gama nti wako kukua mkungana. Tuna kubeda wano. Tuna kubeda wano. So, baby amateeka. Babi vako da. Na yate. Nye kugamba nti Morris. Ebyokula bya kuchugenda bawa bya obote nkugambe mu 2016 nze ne bannamateeka abalabo wa honorable Abdalabo twatwala jeno kaihura mu koti nga tumuvunana kutulugunya bantu omulamuzi nasenga warrant ne summons aje mu koti chitata Abdalla ne ababoda boda nakulembera abantu okutukuba emakindi mu myaka 3 jokka nga jeno kaihura mukwate chitata mukwate Habati Muhanji wa Frank Squad mukwate abali bakulembera okukola ki kululi police kululi nga abavubuka ababajja emachindi okubatayiza n'okubalemesa okutwala omusango gwammwe police eno efaye nyo yali ruddawa okujja okugoba bawagira yali bawagira nge bawagira nge leba obukumi ngabo wan bonalaba abawo obukumi ebusabala abavubuka banandala mafabi walubu binalaba nga bava mu drone nga ngabogera ne DP saw bogibage bege yamu nga bebamu bebava mu kitebe kye FDC ne bakubane banna maulire juzi biri gwa wali nye bikomera yes, eri abavuka bava mu nga police weri so bebavuka bebamu aba Abdalla Chitata eri abamu kufe bitwala banga Abdalla Chitata nga akaba mu kubaba mu leta mu koti ya maji nduza nga yira bidibi yakolanga jeno kaihura nze nokutusa olwa lero ndoza nti emyaka jamali 5 nga avunanibwa jali kwali kuchobola ddembe kwali kuchobola ddembe na ye yatandikawo ye yakitandika ate ye nokale kuba yali makage kashagama ngalaba kunteze abalaba abiranga na rufenya
abalaba abirana rufinya abamuga tebavana yo mwami Habat Muhanji akulianga flying squad muna ngamba kansons sikole ya court orders irani na box number one jude court orders Habat Muhanji ba mukwata ne bamwa bail makindi abasirikali ne madam bavumba gida ne bamuzayo nga bakafuna bail no ratio bana bavuka benda ba social media nga ba gane migo teri muntu yena afunamu muku promoting a violence teri muntu yena abada afunamu mubikole bimenyibwa amateeka kubanga tomanya bo bi promoting ennyo tomanya gwe kinzo okukulya nokusoka balibo byagaliza atugenda ku nsonga ya polisi yenyini kitogeddeko otwale chokulabirako kya FDC waona tugaji tukako bigena masomo FDC na dakukoweli amateeka notwe chokulabirako kyali Katonga we.